Okay, mbalamusizzaako omubere tugoberera nsuubi ya muli bulungi. Okulonda okwa 2021 kwe kumu ku kulonda okukyasotteeka. In fact kwe kulonda okukyasotteeka abantu ku bunkenke. Abantu balandika okwamuka Kampala okuva ku Christmas nga 2023 awo. Bangi baagaana okudda mu kibuga era bangi baagamba nti bajja kudda ng'okulonda kuwedde. Olwaki? Olwa wave of change yaleetinga namba na Uganda. N'ebigambo ebizenga bifubutuka mu nsonda ez'enjawulo. Bangi bali basuubira nti okulonda nga 14 wekuna kugwera wonna kuyinza okugwera mu nduulu n'emiwunyo. Era abantu bangi ne mu kulonda badduka mu kibuga. Oba abali ku lockdown oba mwagire bakola kudda nga yakajja. Ffe ab'emitwe emigumu twasigala mu Kampala nga tuyitaayitamu. Nga street zonna nkalu, enguudo nkalu, tewali kigenda mu maaso, business zonna nzigale, buli kimu nga kiri waakyo byava ku ki? Byava ku bannayuganda abo abaali bafunyemu okutya mitima nga bagamba nti ebintu biyinza okutabukira e Kampala. Mwana tu UPDF evuddeyo n'ekunga abo ne bagamba mukomewo mu Kampala mudde muddukanye emirimu gyammwe kubanga Kampala atebenkedde okusinziira ku mwogezi w'ekiweje w'ekibinja ekisooka ekyamagye omukulu amanyikiddwa nga Major Bilali Katamba agaye bannayuganda mwenna gye muli nti mukomewo mu kibuga mukole kubanga ekibuga kitebenkevu okusinziira ku Major ono omwogezi agamba nti Kampala bagenze okukola okunoonyereza obulungi mu intelligence nga Kampala etebenkedde. Yatugambye nti heavy deployment gye mulabe y'abannamagye n'abasirikale abeetolodde mu kibuga munna bo bagamba nti they are there to protect the people. Era omukulu ono yatugambye nti amagye sigaakuvaawo kati tugenda kuba tuwangala nago ebbanga erisigadde lyonna olw'ensonga nti wakyali obweraliikirivu mu kakatono nti wayinza okuba obitabankama. Naye bagamba nti abantu mukomewo kubanga deployment y'amaanyi ne protection weri era ebintu bijja kutambula era abo tebayisaaba ne bagamba buli omu gyali vaayo da mu Kampala tebali fujjo ligenda kubeerawo. Ono yeegattiddwako omwogezi w'Electoral Commission amanyikiddwa nga Paulo Bukenya naye n'atukakasa nti embeera egenda kuba kkiriya okusinziira ku save n'embala gye babazeemu ebintu byabwe. Kale nno bwe gutyo bwe guli ogugenda maaso mu ggwanga currently era katusuubire nti ebintu binaatereera. Nze wasse Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera kansuubire ate muli bulungi.